Yes, mbala musiza kuyo na jemugenda maso nukubanga musinziro kugobirira. Nze sali nasif. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nkaka santi, muli bulungi nyo. Itana ange mbagaze tisingo kubanga chirungi. Mwebali kule ibibiga segu wanga na mweke njini saako ne familia mwe. Kakati, walu bambi Aboluganda babiri, abakubidwa masasi. Nga banwade bakula ku mobile money. Songa ati waluo no mulambo gwa muizi. Ogusangidwa ku mugga mayanja nga gutengeja. Nono nga bamuse kiranga kigambibwa nti nkaana za ttaka yate ezirimu bazadde be zezagenze maso n'okubanga zimutirimbuza. Mawulire sigasanyo ganna ku merere naye ate tulina okubanga tugamanya mu mbeera yonna. Kakati waliwo Oluganda babiri bambi abantu babadde bakolera side zeri ejjinja era nga bano babadde ne mobile money gye bagenda maso n'okubanga baddukanya. Wabula abazigu bagenze maso n'okubanga babasalako obanga abazingako era ne bayimira mulyango ne bakuba masasi abiri mu bbanga ne bagamba abantu besege olwo ne batandika okubanga bakazaakaza bana ababiri ababadde mu dduuka erimu mobile money era nga bagamba bawe kye baagala. Olwo nno bano kye baakoze kwe kubanga ate bawandika emikono n'okugezaako okwegayira bali batuusaako bulabe. Era abakulu bano kuli John Nkabe myaka 35 kosane mutowe Fred Bulago myaka 3 bonna tebasode kubanga basimatuka bana abazze nga bakalakala ne mundu basonze mu John Nkabe ne bamusikako ekisawo oba nawayo ekisawo ekyabaddemu ensimbi ezabadde mpitirivu obungi ate mpozi singa batute ensimbi zokka waligambye kale nti ensimbi zikula mulamu. Wabula weba maze, neba mkuba masasi abiri mumutwe. Neba mjambu la mwenseno. Tebako miao, Muganda we yaba daduse, wa yaba deye murudi, Fred Bulago. Na heba amuno nyeza, yade ye kukumye manjweyo. Neba solo kubanga atempozi na ye bamu kute. Na bega hili antipandange munsonyi we, muleke kunzi tane bidala. Kubanga muna esente za adeba gala adeba zifunye. Ono ne bamulaganga abamusonyiye ne bamuleeta ne bafukamiza kabalaza oluvannyuma ne bamutwala mu luggya olw'edduuka ne babanga abagenda olwo ate we bakyukidde ne babanga naye bamukubye amasasi mu lubuto naye n'abanga yakalidde awo. Bano nno abagenze maaso n'okubanga babadde kakiri wayiraka nga nonno gye bakolera emirimu gyabwe era nga okusinziira ku John Nkabe oba ono gwe basse eyabadde omukulu yabadde bambi agezaako kubanga akunganya sente basobola kubanga beyambayamba n'okubanga babeera mu bulamu obulungi era ng'onaguddewo n'edduuka ery'emifaliso ewayiraka asobola okubanga ayongera mu kuyingiza ne munnange byonna byagudde butaka oluvannyuma lw'okuba nti ate yatiddwa abazigu abatannategeerekeka. Era okusinziira ku mwogezi wa poliisi mu kitundu kino ekyekirya James Mubiru oba kitundu kino ekyekiyira yakakasiza n'agamba nti yes bano batiddwa era sente zaatwaliddwa era bano abakoze kino baabuliddewo oba badduse ne drone era nga badde n'emmundu emu gye bagenze maaso n'okubanga bakozesa era ku scene oba we bakoledde ekikolwa kino basanzewo ebisosonkole by'emmundu eby'amasasi bina wano kwe bagenda okutandikira okubanga ate mpozi bakola okunoonyereza okusingaawo era bajja kuba batubuulira ripoti gy'anaagenda maaso n'okubanga bazuula. Okusinziira ku makulu w'ababiri bano mukulu waabwe William Julius Waisule agambye nti bambi Nkabe w'emyaka 35 yabadde nannyini dduuka lino yalese abaana basatu kakati bamulekwa saako ne namwandu kakitegeeza nti bano bagenda kusigala nga balimbi woobwe bali mu maziga era bano bagenda maaso n'okubanga ate mpozi babakolera enteekateeka ey'okutandika okubanga babalabirira mu mbeera yonna. Kakati nga nvudde waawo waliwo bambi omuyizi wali ekyankwanzi gwe bagenze maaso n'okubanga ate batirimbula ono nga yabadde yakatuula senior 4 naye babanga bamusuubiza essuubi lye n'ekiruti ky'okubanga joininga senior 5 era ono ne wakubadde ade amaliza senior 5 badde wa myaka 2 nga ye Jeremiah Luliika Gasto ng'abadde ateekateeka okubanga addayo mu senior 5 era ng'akola obuli mulimu mpolampola okwokyamanda n'obulala nga omanyi omuvubuka ng'agezaako okwetitenkanya afuna akasente asobole okubanga addayo nga mugumu. Ono nno bazadde be bw'atyo baamuleka ewaka nga batutte bannaabwe ku ssomero
mu Kampala bave waka nga batutte banne ku ssomero mu Kampala wabula ye olw'okumuleka tebategeera oba abazigu baamujja waka oba baamusanga mu kkubo nga bamuteega butezi ne baba ng'ate empuzi baamutta. Bano nno okumanya bino byonna gwamala kuba muyiggo oluvannyuma lw'omwana ono okubanga yamala akaseera nga tebamulaba ne bakola omuyiggo wano na wali ne bawenja wano ne bawenja wali okusobola okubanga balaba omwana waabwe. Wabula ate kyaddaaki baatemezeddwako abavubyamu abadde bagenda maaso n'okubanga bakola ogw'okuvuba ku mwalo gwe ku mugga guno Mayanja mbali gye bagenze maaso n'okubanga bazuula omulambo. Bano abatemu abakikola bagezaako okubuza obujulizi oluvannyuma okuba nti omwana ono baamala okubanga bamutta era ng'omulambo gwe gulaga nti guliko ebisago mu maaso nga kiringa gwe baakuba ekiso ssaako n'okubanga ate mpozzi baamufumita amafumu mu bulago n'okumusala ekiso mu maaso baddira obukutiya oba obuveera bubiri obwa kiro kikumi ne bapakiramu ettosi oba ebbumba olwo ne basooka basaamu omulambo. Ngano kye bagezaako okubanga bakola nti obujulizi buleke kulabika nti bwe banaagusuula mu nnyanja oba banaagusuula mu mugga guno olw'okuba nti ettosi liri terisobola kubanga lifulootinga kungulu gujja kubanga gubbira oba gujja kubanga jjukira nti omuntu waafa ate omulambo gudda kungulu. Kakati bo baakakasa nti omuntu ono singa anaaba afudde nga tumutaddemu ettosi lino nga tumusibidde mu kiviira tajja kudda kungulu oba obuzito buli obw'ettosi tebujja kumusosa kudda kungulu era nasaba bakole ekyo. Wabula ng'omuntu munnange bw'ateefiira ebiseera ebisinga oba ng'omuntu afudde bw'atabula era omwana ono yagenze maaso n'okubanga alabika. Bazadde be nno kuliko Livingstone Mukiibi ssaako ate Mpozi ne Julian Nakabiri nga bano batuuze b'eri ekyankwanzi munnange baagwiddwako ekikanga bw'ekyo. Kyewuunyisa nti mwaka gwa 2021 bano baafiira omwana omukulu ddala myaka 22 yali ayitibwa Herbert Tebusweke era ng'ono yafiira mu sawuna wali e Kayunga mu Wakiso District yagenda maaso n'okubanga afiira. So kakati 2021 mufiira omwana wa myaka 22 2022 mufiira wa mwaka 2 kyokka nga bonna bantu bakulu bakuze naye ebyakatonda munnange weebityo weebuuza kiki awinza ogatwali aki ffe lwaki tuli bwe tutyo naye Katonda bw'atyo bwagera ebintu bye. Kale ze nsonga ezo eziri saidi za wali naye nga kitalo nnyo kitalo ddala okusinziira ku bigenda maaso n'okwogerwa wano na wali okusinziira ne ku kitayi w'omwana ono bagamba nti omwana ono yandibanga yatiddwa abantu abamu bwe babadde nga balina enkaayana z'ettaka ku kitundu kugamba babaddemu n'enkaayana z'ettaka ku kitundu kino oba ku kitundu we babeera nga kiyinza okuba be baagenze maaso n'okubanga bakola ettima lino n'okubanga baatuusizza obulabe ku mwana we. Kale ebisingawo poliisi egenda maaso n'okubanga enoonyereza ate olubajja kuba batubuulira ki ekituufu ekigenda maaso oba ekyavuddeko omwana n'okuba ng'atuusibwako obulabe buno. Nze Salina Sifa kumanda kumbira mpera. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Allah yasinga okubanga akuuma abankuumire.